11 ku Bombo Road okuliraana ekkubo eryambuka ku ddwaliro ly'Amatugga Health Center 2. Bafune ku WhatsApp namba yaabwe 0772 050 551 oba 0750 192 549. Cats and Dale Surveys Limited. Buchelevu oli ku Soul TV nkwaniriza munaffe kumide kumunyo. Programu munyo kumacha egende ddala maaso sawa eno ya byabufuzi na byabukulembeze omwanjuzi zetu Simapolo. Kubuzaako nti wasuza otya ssebo nyabo ali ku Soul TV abatulabira emitala w'amayanja wano mu Uganda ne mu region okutwaliza wamu tubebaza ate tubaniriza musawo eno tunule ku kisawe ky'ebyobufuzi gutya bwe kiyimiridde n'ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ne mu region okutwaliza wamu. Lunaku lwakutaano lwe lunaku lwetusuubira nti omukulembeze wa Tanzania yafa John Pombe Magufuli lwajja okugalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabe ekyato mu region ya Tanzania eyo, ate ne parliament ya kuno olunaku lw'eggulo yasiimye emirimu gya John Pombe Magufuli mu kiteeso ekyaleeteddwa Ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda. Parliament ne bakungiriza emirimu gya Magufuli gyakoze mu myaka 5 oba oliawo ze discussions zetugenda okukola gye bujjako eyo mu maaso okakasa nti twongera okwetegereza ensonga eno ekyewuunyisa nti Magufuli mu myaka 5 bagamba nti byakoze mu myaka egyo 5 gyokka kyajjeewo kiri kyetubadde nakyo ekyokubeera nti emyaka emingi oba oliawo si kyekikulu gyomala ng'oli mu ntebe, ekikulu byebyo byosobola okukola mu kaseera akatonotono k'obeera oweereddwa okuweereza. Nkwaniriza munaffe era kankujukize nti essaawa eno yennyini gye tulimu tulina ba Deo and Cats surveys. Bano nno bajjawo mu ngeri ey'enjawulo okubeera nti oba otegeka okuzimba, otegeka okugula ettaka, byonna ebyo bajja kuyambako. Aba Cats and Deo Surveys Limited bagamba nti batunda plot n'ettaka, si kugamba bugambi, batunda plot n'ettaka ate bantu beesimbu, bakuyambako n'okupunta ettaka okusooka okakasa nti ettaka ly'ogenda okugula tuufu. Mu Uganda eya leero kizibu nnyo olw'embeera y'obubbi n'obufere, kizibu nnyo okugula ettaka nga tokakasisa nti lazima tuufu. Awo nno we tukuzigidde aba Cats and Deo Surveys, ate nga bebawagira programu eno genda obasinkane bakuyambeko okakase nti kyogenda okugula lazima kituufu. Kyetubamanyiiko bantu beesimbu ate bantu b'amazima. Basangibwa ku mayiro 11 Bombo Road e Matugga. Offices zaabwe ziri opposite ekkubo eryambuka erigenda ku Matugga Health Center 2. Osobola okuyita ku simu ez'enjawulo eza WhatsApp n'obasinkana. Nja kuyambako nga ntandika programu nzikusomera ate bwe mba nga maliriza programu nja kuddamu neera nzikusomere. Esooka eri noti 772 noti 5 eyokubiri eri noti 75 noti 192 549. Beba Cats and Deo Surveys Limited abajja okukutaasa okuba plani z'amayumba n'ebirala byonna. Kale katugende mu kisawa yaffe ebyobufuzi mu studio zimaze gatibwako Mwami Herbert Anderson, Deputy RCC Wenakawa. Sebo nkwaniriza ku Soul TV program munyi kumacha. Basebo ne banyabo. Ndagala okubabuuzaako nti Mukama yeebazibwe, mwasuze mutya era muri muti eyo. Njagala okuddamu okuba nti tusabira abaana baffe naddala abakyali mu bibuuzo n'abagenda okutandika ab'ebibiina ebirala. Tugenda ne mu bikujjuko ebya Easter mulundi ogwokubiri nga tuli mu lockdown mu COVID ne mu ngeri etasobozesa abantu kujaguza nga bulijjo bwe kibadde, naye ebiseera ebisinga kye bayita
abasinga kye batandise okuyita new normal. New normal tulina okugimanyira n'okugikoleramu. Twakolanga application wakuteekangako nti osobola okukola with or without supervision, nti era osobola okukolera mu mbeera yonna self driven. So kati saawa zino we tutuuse kwe kwexercisinga ekyo kye tugamba ekyokuba nti self driven. Apollo waliwo complacency oba okwekkiriranya okutandisa okubaawo, abantu nga balowooza nti olwokuba tebakyalaba bafa, tebakyawulira bafa, therefore they can go back to the old normal. Ekintu ekyo si kituufu. Njagala okukubiriza gwe alaba nti sigala ku mulamwa, weewale enkuŋŋaana z'abantu abangi, weewale okubeera awantu nga tosobola kwegazaanya, nga tewali social distance, weewale okubeera mu bitundu ebisobola okuleetera obuzibu. Kino kyakwekuuma, kino kwefaako nga ggwe omuntu. Bw'obeera ku ICU ku mukka gw'okugula buli ssaawa, bw'obeera mu kasenge wali eri nga mita eraga obulamu bwo bwe butambula, bwe bwambuka, bwe bukka ne bubanga obubulirayo ne bukomawo, awo tandika okulowooleza nti singa waakiri neefaako, singa waakiri neekuuma, singa nawuliriza. Naye essaawa zino oba weepika olw'okuba olowooza oli w'amaanyi nnyo, kaseera k'okwejjusaako tewandika yingiddemu. Tukwaniriza Bwana Herbert Anderson, nja kuwa eddakiika ziri bbiri olugere ku mirimu n'obulamu bwa Magufuli nga tutandika program. Nkutegeezezza nti kyewuunyisa Magufuli emirimu gy'akoze mu myaka 5 kitandiseewo okuleeta oba kireeseewo debate, abantu okutandika okulowooza ku obudde bw'omala mu office nti oba oliawo si kyekikulu naye byokola ng'oli mu office. Tutandikirawo wenyini Magufuli olwaleero aziikibwa. Olwaleero Magufuli ku myaka 61 ndowooza yali afudde akyali mu ssupu, kuba bwe buba bukulembeze wakati w'emyaka oba atandika butandisi webwera nga okizositinga ekikulimu kyonna. Naye ekirungi nti Magufuli abadde mu bifo ebyenjawulo, abadde mu bukulembeze okumala emyaka 2, myaka mingi okuba nti ozimbye profile. Naye ffe abasinga tumutegeeredde ku bwa president 2015 n'erinnya lyajja nga tetuliwulirangako n'omuntu tetukolaki tetumumanya. Ate ne bwoba ogoberedde ebyobufuzi bya Tanzania bonna bagamba nti newankubadde abadde minisita, newankubadde abadde mu bifo ebyenkazi abadde mukulembeze MP, naye teri yali amusuubira kusamba kajji atuuke mu ntebe, nga yali avuganya abantu ab'amaanyi nga Balowassa baali bantu b'amaanyi abaali baludde nga beeteekateekera, nga ne Kikwete mu kuseetuka yali alowooza nti Lowassa yagenda omusikira. Naye ekyenjigira ku Magufuli kiri ekintu kimu ekimuyambye azaakuuma rekodi ey'obwerufu, ey'okukolera mu kitangaala, ey'okuba nti teyekkiriranya ku kyayagala kukola, nekimuwa advantage mu bantu nti oba oli awo bantu baali basobola okumuwa benefit of doubt n'okumuwa obukulembeze. Ate ekirala kyemwagalako nti no nonsense, manyi no nonsense, we paying attention ku bintu ebimu. Magufuli mu kiri ekisanja bwe kyaggwa, campaign bwe zaggwa n'amala n'okulayira, yagamba nti kati ebyobufuzi tubigaddewo, tugenze kukola ebyobufuzi byonna mbigaddewo, ngenze kukola mu myaka gyange emeka, saagala kuntawaanya, era political calendar njigaddewo until the next electoral calendar lweriggulawo, road map y'ebyobufuzi lweriggulawo, emyaka 5 nga giweddewo lwe tugenda okudda mu politics. Era n'akozesa omukono ogw'amaanyi, by the way, amawulire ageesiriwaza n'agaggala, TV ezeesiriwaza n'aziggala,
abantu abesirwa zambu kwekalakasa n'abasiba mbabeera n'ensonga buli omu anti kakati no manyi lwaki njogera bwetyo ffenna tuba n'ensonga but nga bw'olaba bayibuli bwegamba nti buli kintu kirina ekiseera kyakyo we cannot do politics full time abantu balina okuva mu bwavu naye omuntu tajja kuva mu bwavu ng'omuwadde version eraga nti tasobola kuva mu bwavu ate ne bw'olaba eggwanga bwe lyakulaakulanira naddala Uganda n'amawanga amalala we gaatuukira okuvaayo nti mu byenfuna gasuumuukemu abantu batandika okutegeera ssente kyeki baagikola under coercion ng'abantu okugenda okulima pamba okulima emmwanyi okulima ebirala byonna under coercion muggo ng'omuwo mulukajja n'akebera Apollo walimyewa katono nnyo Anderson ekyo okkiriza nti kyekiremye abakulembeze baffe okusingira ddala b'omu Africa okukola ki ekyo kyennyini kyogamba bwe kiba nga kyakukozesa mukono gw'ekyuma naye abantu bafunemu basanyukiremu mu nsi yaabwe nakyo kiremye anti kakati kyenkugamba nti Magufuli agenza okufa nga talina mikwano bweru imikono egyebweru gyaki nkulaga nti anti kati wano gye tusuusuuta Amerika yagambye Bungereza yagambye simanyi Human Rights Commission yagambye and that is the biggest challenge nga America ne bweyogera it doesn't give a damn the issue is Tanzania is going to get what ekibuzo kiri nti Anderson fekyo tesobola kikola kiyinza okukikola naye kakati ffe twapoliticizinga nnyo politics okuba ekyokulabirako waliwo discussion emu gye twabaddemu ku WhatsApp group emu ng'abantu boogera ku independence ne bagamba independence buli ayogera kuli kwaniyu ayogera ku Sanzu ayogera ku Magufuli these are human rights abusers who have transformed their communities you get it buli ayogera ku muntu atransforming the society buli ayogera ku muntu azimbye ekitundu kye amwogerako ku birungi naye ebintu ebyetulowooza nti they are fundamentals bali breakings Magufuli is an outright political and civil rights abuser tojja munyumiza nti njagala genda kwekalakasa genda wekalakasize mu nnimiro nti njagala genda no genda wekalakasize mu kifo ekituufu tojja kwekalakasiza ku street if all our politicians ngazere ku independence bwe baali batuwa independence naddala amawanga ga Africa nza n'okuwa amawanga ga Asia agasinga obungi n'ag'Abuwarabu agakulaakulanye gonna gakulaakulanye against the order of human rights simanyi civil liberties simanyi what because bw'embuleesinga nnyo comfort ota ekinyusi ekyokukulaakulanya ndako katono so independence ffe gye twasiikinga economic independence twasiikinga political independence twefuge njagala kutuula mu ntebe njagala kuba MP njagala kubeera president yes netugifuna but we failed to secure the economic independence botunulira kati ze China katono nnyo njagala oyogerewo ebyo na RCC oyogeraku nga tosonga mu bannabyabufuzi oba oli awo ab'oludda olumu neyogera generally nti abakulembeze baffe actually yogera ku bakulembeze baffe kuba bateeka okukwata omumuli abakulembeze baffe ensobi yaabwe nti kuva ku ntandikwa nga bw'oyogera nti baagala nnyo okuteetera n'abazungu no abazungu yogera bonna okuteetera n'abazungu kyenkugambye nti omuzungu yasigaza economic button yakuwa political button genda onoonya akalulu ekyo kitulemye okugira kati economic button bw'onootandika okubanga Magufuli kyenkugambidde nti abadde talina mikwano mu bazungu talina muzungu you remember ono Nelson Mandela bwe yafa almost the whole of Europe flocked to Africa almost everyone in the Asia mu America bonna bajja wano how many Europeans have you seen coming to visit Magufuli kizibu bameka bawulidde abakola statement tasobodde kugendayo bakyali kizibu kati kiki kyenkugambye nti bw'obadde otandika okwogera ku Magufuli nga avumiridde World Bank policies
International Monetary Fund policy ebyo byonna abadde abivumirira ng'agamba no we must go to basic. Bwe yajja mu bukulembeze waliwo pooti gye baali bazimbe ya China ne Tanzania PPP n'agamba we have to review ng'abacha emyaka okuva ku myaka 99 n'agissa ku myaka 33 n'akatinga privileges ezaali zibuweereddwa abachina n'agamba n'agamba nti amasanyalaze baali babawa windo mugagula ku sente ntono no mugenda gagula ku sente ngeza abatanzania ze bakola ki. Now that costs the leader but it benefits the country. Ekibuuzo kiri kimu tugiveko ensonga eyo okkiriza nti obukulembeze obwaffe wano ekyo kitulemye buli omu alina sitayiro ye of leadership style ya Magufuli eraze ensi actually nze ndowooza nti byetugenda okuddamu byetujja okusoma ku biseera by'omumaaso Magufuli agenda kufuuka topic ya research nga tugenda okusoma ku of course nti kiki ekitulemye ffe bwe kibanga kino tuludde nga tutambula nakyo nenga tuganya okufunamu ebibala ebirabikako lwaki tetukola kino ekirala ati kakati nga bwogambye nti zigenda emikwano n'abazungu emikwano gye tukoze n'abazungu n'amawanga g'abazungu naga Bulaaya bwe gibeera nga tegituyambye nnyo mu kiseera kino lwaki tetulowooza ku ky'okukyusaamu ati kati time etuuka buli omu yeetaaga munne nfuna nze kyendowooza saawa zino Tanzania eyinza okuwookinga toll eyo because erina advantages nyingi erina market ya Sadaka erina market ya East Africa erina port which brings in a lot of revenue so eyinza okubanga erina advantages nyingi naye ojja kusanga eggwanga eddala nga Uganda eritalina nnyo katale yeesagulira nti ne bwenegamba nti egambe nti ntadde envumbo ku European Union ejja kuba yeetaaga akatale akalala akatanabakubaawo mu maaso eyo atulaba ku Soul TV program omunyo ku macha yegenda maaso tuline Herbert Anderson Bulula Deputy RCC Wenakawa discussion tujja gyongerayo ya Magufuli era nga mukutegeezeza olwaleero Magufuli lwajja okuziikibwa byafaayo naye alesenga abikoze kale naye tukomye wano Uganda nakutegeeza nti olunaku lweggulo emisango egyakawaabwa mu kooti jongera era okweyongera n'okunyooka erudda n'erudda ababaka ba palamenti abakalondebwa abamu entebe batuddemu za lukugunywa esawa yonna oba oliawo ebintu byantabuka bwe bityo bwe bigenda mu maaso bya bufuzi era bye tugenda okwetegereza n'olunaku olwaleero twagadde era tuddeyo tunulire embeera y'akalulu katambula katya biki ebyabulamu wano ne wali biki ebyetaaga okukolebwako mu kiseera kino ate oba oliawo tusobole okwewala n'embeera enejja mu maaso awo kuba akalulu tukimanyi nti kalenda weeri eriredde emyaka wegina yita 5 bwe giti tujja kuba nga tuddamu okulonda obukulembeze naye ekyenjawulo kyekyokuba nti akalulu kaffe ebiseera ebisinga tuvaamu ng'abamu banyiivu abalala sibasanyufu era akalulu kabwa president nebwa MP wetwogerera busibira mu kooti well si kibi kuba democracy ebyo byonna bibeeramu naye ate ndowooza oba oliawo abamu abatunuuliza ebyobufuzi baga nti waliwo ebyetaagisa okuterezebwa wano ne wali ekyokulabirako the constitutional amendments oba okukola ennongosereza ku ssemateeka okulabika nti oba oliawo bwe tuba nga tugenda mu ntegeka ey'akalulu omuntu omu kuwaba abeesimbyewo waleme okubeera n'enkizo yagende mu kalulu nga wankizo nnyo okusinga ku balala bonna wandibanga tewasobola kubeerawo leveled ground naye ate bogenda okwetegereza ebivaayo mu petitions ez'enjawulo okusingira ku level y'obwa president bogera ku incumbents olw'okuba nti erina obuyinza bungi bogera ku state agencies okusanga nti ziyingiramu mu kalulu ate ne zireetawo embeera etali ya bulijjo ebizibu byonna ebyo ebyetobeka mu kalulu oba oliawo biva ku mateeka agalungama ebyokulonda olw'okuba nti teganaba kukolebwako kuterezebwa bulungi kati ekyo no kitutwala ku nnongosereza ezibadde mu palamenti mu kiseera kino nga zikubaganyizibwako ebirowoozo twogera ku constitutional amendments 2019 nga eno yaleetebwa omubaka w'endoolwa county honorable Winfred Nwagaba nga mu bimu bye byali mu proposals oba mu biiru eno
ebyokulabika nti obaoliawo wabeerawo okutuusatuusibwa amateeka ag'ebikolonda ebyenjawulo mwe muli ensonga ng'ez'okulaba nti akakiiko ebyokulonda kalondebwa Judicial Service Commission ate tekalondebwa president nga bwe kiri olwaleero bwe bityo n'ebirala bingi nnyo nga bwe tugenda okubaganyako ebirowoozo olwaleero Herbert Anderson tujja kuba tutandikirawo mpolampola tuli ku mbeera ebyokulonda kati nga tuvudde mu kalulu naye ate akalulu tekanaba kuggwa kati ate emisango giyise mu kooti obutali bumativu kyenjogeddeko nti kiri mu demokrasiya wateeka okubaawo yeemulugunya naye ekibuuzo kirimu kyokka nga twegatta ku mugenyi waffe ow'ebweru akalulu kaffe olwokuba nti buli kaseera kusingira nga akabwa president kagwera mu kooti kuva 21 kagwera mu kooti bantu kubeera nga njagala okirulatinge ku bantu okuba nti they are bad losers oba waliwo ekikyabulamu awo okukola ennongoosereza mu ssemateeka kukola ennongoosereza mu ssemateeka ndowooza twetaaga a wide spread of electoral reforms zimu nga zirina okujjawo ebintu ebimu akalulu k'obwa parliament nako baleete substantiality rule kubanga substantiality rule akalulu ka parliament olwaleero oli ne bwaleeta buleesi nti gundi nasanze Apollo Awandason ekibiriiti nakukubya ekifaananyi ng'ompa ekibiriiti ekyo kisazisaamu akalulu kyendowooza nti kikyamu ekirala obutali bumativu buteekwa okubaawo bubeerawo mu kalulu tolina bw'obujjamu era oli bw'aba alina advantage gy'asobola okukozesa ezimu ziba ntuufu Apollo akalulu kabeerawo mulundi gumu mu myaka emeka oli ainvestingamu kinene abamu binvestinga okumala emyaka 3 nga bali mu kuinvestinga mu kalulu bali mu kuinvestinga mu constituency kati oli bwajja n'omukuba bukubi ngwala n'oyitawo abeera takoze tamatidde naye kyenjagala okulaba mu petition zino eziteereddwamu tetugoberedde nnyo petition kuzifunamu byakuyigirako ng'aba bannamateeka nti nga bwe tuvudde mu kalulu ka petition ya president tugenze mu petition ya MPs twandibadde tuddayo parliament nekola study oba judiciary nekola study parliament nekola study eri comprehensive mu bawaaba ki netuddayo netusoma judgment ezakolebwa in the whole petition gundi wadde nene ya president teyagenze mu maaso naye empaaba ya petitioner yandibadde egenda nebeera reviewed petitioner wawe yalina okwemulugunya wawaali n'okozesa wisdom y'okugamba nti kituufu wano waliwo ensonga oba wano tewali nsonga nekituyambako nti bwe tuba tukola reforms tetugenda mu bino mbu tukyuse erinnya libeere independent electoral commission that is basic netubitava mu bino mbu abantu abali mu bukiiko balondebwa gundi interests z'omuntu oba oli eno oba oli eri zisigala interests naye netwarestinga atmosphere through which abantu balondebwa abantu balonda abantu balangirirwa abantu bakulembera bw'oba okoze review mu petition zino kikuyamba nze muli mwendowooza nti mwe muli ekinyusi ekya electoral reforms and electoral reforms zezifuga akalulu mwe muva amateeka agafuga akalulu so ekyo bw'oba tokitunuddeemu n'ogamba nti tugenda kulinda emyaka 3 oli naye atandika okuleeta abakyala be baba basookanga ku layini kaakati ndowooza saawa 10 ziri wala ebyo biri basic si byebikulu ebikulu bye bino bano abawaaba be bawaabiramu n'okwemulugunya kwe balina tukwarestinge tutandikirawo okuzimba democracy ndowooza weyetaaga okuzimbirawo yetaaga okutandikira okuzimba atulaba ku Sol TV ate katusale ate twegatte ku mugenyi waffe Honorable Winfred Nwagaba mubaka w'Endorwa mu parliament ate nga ye shadow attorney general sebo oli live ku Sol TV Honorable tweyanziza era tusanyuse okulaba buuza kuba tulaba ate tutandike n'okubaganya ebirowoozo mwebale nnyo okuweereza era nange ntumidde abo bonna abawuliriza Solet TV n'abatulaba alo
Hello? Well, tugende maaso ndoza otuwe ndowooza yo ku ntegeka y'ennongosereza ze waleeta mu parliament debate ebadde egenda maaso naye ozirileetinge n'akalulu ke twakavaamu oba birina akakwate singa ennongosereza zino zaakolebwa luli nga tennabagenda mu kalulu wandibaddewo ekikyuka mu by'okulonda oba oli awo tetwandulabye kwemulugunya kuno kwe tulaba essaawa ya leero oba nedda. Ya webale nnyo bambi era mpulidde oyo wadde sitegedde linnya abadde ayogera ku petitions generally bw'otunulira amateeka gaffe ge tulina agakwata ku by'okulonda constitution, presidential elections act, parliamentary elections act, local government act bw'ogenda ku bikwatagana ne petitions ziri mu mitendera ebiri. Waliwo abamu abawaaba ku kyetuyita electoral offences offences eziri mu teeka ly'okulonda, then abalala ne bawaabira irregularities buno bulombolombo bwa innocent minor naye abasinga obungi babigata byonna. Naye bw'ogendera ku ndongoosa gye mbadde ndeetamu era ekyali mu bago eri mu ebiri kubanga kyetwasookerako oba chapter esookerako ye electoral commission. Ku electoral commission byetwogera mu biiru yange ebisinga obungi abakulira akakiiko aka electoral commission balondebwa batya, qualification ziri zitya era babeera disqualified batya. Kimu ku bye twateekamu especially ku disqualification kyakuga nti memba w'akakiiko bw'aba tasaanidde kuba omu ku abo ababeera bakulembeze mu kibiina for appointment kubanga olaba electoral commission yeorganizinga obululu bwonna ate abakulira organization the electoral commissioners so bantu bakulu nnyo mu kulonda kalulu mu kutebeka amulu akedembe n'obwenkanya. Zikya proposals tulina ezikwatagana ne elections. Ekyokubiri ge twagenda ku office y'aba members ba parliament tulina mu proposals enyingiko kubanga esooka waliwo be tugamba nti tebandisaanidde kubeera ba members of parliament especially be tugamba nti the army. Tuli mu multi-party system enkola y'ebibiina ate bw'otunula mu constitution yaffe ekwataga ne clauses zikwatagana ne amagye ziraga nti galina kuba apolitical. So naye kati situation gye tulimu nga they are members of parliament era necessarily balina kubeera side government kubanga abagezaako ba UPDF kuba ku side etali ya government mu parliament ekyabatuuka ku mukimanyisi General Tumukunde ne Bogere. So twagala babeere totally apolitical ebyobufuzi bakole ki babiteeke ebbali. Then netugezaako okulaba nti netuproposing babeere proper separation of powers. Member wa parliament babanga bamulonze ng'omukulenga member wa parliament tafuuka minister. Twagala ba cabinet ministers nga tebali members of parliament kujja ko bafuuke ex officio naye not the elected. Naye ekisemba yonyo ekikwata ku byokulonda oba ku petitions kiri ku presidential petitions kubanga mu proposal yange tugamba nti for presidential petitions tukirize n'ebibiina ebinaaba nga biparticipating mu elections biwaabe mu kiseera ky'okulekera candidates bokka okuwaaba
kubanga Honorable Robert Kyagulanyi akalulu bwe kagwa ne bamuteeka under house arrest senga ekibiina kyali kikirizibwa okutwala okwemulugunya to petition then oba Robert Kyagulanyi ali under house arrest or not ekibiina kyandigenze mu maaso so yemu proposals zetwagala tulete nti teturestrictinga petition za presidential candidates naye tuzo opening up to parties, political parties also. Nyo nandisabye nti soke tuyimirire mu katono tuwumule mu katono bwe tukomawo awo wenyini otujja okutandikira mbadde nkubuuziza nti ebiri mu ntegeka y'ennongosereza gye waleeta mu parliament olaba nga birina akakwate directly ku election oba oliawo singa twali tukoze ennongosereza zino landscape eyakalulu ka 2021 yandibadde ekyuka ne wabeerawo oba oliawo abantu ne watabeerawo bantu bavayo okwemulugunya nga bwe tukiraba olunaku olwaleero oba nedda naye katuwumulemu Honorable bwe tukomawo tujja kutandika naawe oyongerezaoko kwenyini osobole okuba nti oyongera okulambulula wano ne wali munaffe alaba Soul TV katusooke tuwumulemu ate bwe tukomawo tutandikira wenyini tova ku munyi. ebyobukulembeze mu munnyo ku makya biwagiddwa Cat Sandel Surveys Limited bafuuse ekiddukiro kya buli munnayuganda ayagala okugula ettaka okumanya ebisingawo basange Matugga ku mayiro 11 ku Bombo Road okuliraana ekkubo eryambuka ku ddwaliro ly'Amatugga Health Center 2 bafune ku WhatsApp namba yaabwe 0772 050 551 oba 0750 192 549. Cat Sandel Surveys Limited. Soul Television, Femunyo. Kulikayo munaffe mukumulamu okwo tuli ne Honorable Winfred Nwagaba mbaka w'Endorwa County ate nga ya Shadow Attorney General mu Parliament. So nga te mu studio tuli ne Herbert Anderson Deputy RCC we Nakawa. Tulabike nga tunula ensonga za ebyenongosereza mu mateeka ag'ebyokulonda n'okwongera okutereeza ekisaawe kya demokrasiya mu ggwanga Uganda. Honorable Nwagaba tugende mu maaso twandyagadde mu dakiika entonotono ezisooka sooka otubuulire akakwate akaliwo wakati w'ennongosereza ze waleeta mu Parliament ne ebyokulonda okusinga ddala akalulu ke twakavaamu aka 2021 singa ennongosereza zino zaali zimaze okukolebwa oba oliawo tetwandalabyewo okwemulugunya kwe tulaba essaawa eno yennyini n'abantu okuddukira mu kooti oba nedda. Era kyenkugambye nti endongosereza ezo ezisinga nnyo zenkubuulidde zikwata ku ebyo kubanga kati ng'oyogera ku electoral commission bw'olaba buli omu ayemulugunya mu petition presidential parliamentary waliwo kyayogera ku electoral commission nga kikutegeeza nti constitution abano electoral commission engeri gyerondebwa abasinga obungi abapetitioninga bagyemulugunyako. Ekyokubiri nkuwadde example ya Bobi Wine, Honorable Robert Kyagulanyi. Senga ekibiina kyali kikirizibwa ku petitioninga wadde bamuteeka ku house arrest ekibiina kyandibadde kigenda mu maaso. So ye connection eri mu ndongolesa yaffe ne petitions eziriko kati. Yogera ku kakiiko k'ebyokulonda kubanga bw'oyogedde akakiiko k'ebyokulonda buli omu avaayo okuloopa oba okuwaaba era awaabira kakiiko k'ebyokulonda ne candidate oba eyayitamu okulondebwa. Enongosereza specifically ku nsonga y'akakiiko k'ebyokulonda lambulula kyandibadde ekyekituufu oba oliawo. Ajjukira nti bwe tuva mu kukyusa ssemateeka amendinga the subsidiary laws, Presidential Elections Act ne Parliament
Parliamentary Act ne Electoral Commission Act naite tunatuuka ku stage eyo. So katusooke tumalirize party yoku amendinga constitution kubanga bwe tubanga tetukikoze dako tuba tetugigendako. So kandeke kuyinga mu kye bayita speculation kandigereko ekiriko kati bwekiyitamu then tuba tugenda mu kukyusa amateeka amalala agakwatagana na parts ezo za constitution zetuba tulongosezaamu. Proposals ez'okulonda akakiiko k'ebyokulonda okusinziira ku biiru yo oba ku biiru gye waleeta mu parliament ziri ki? Eddakiika emu yokka ziri ki? One proposing nti kwandibadde ku kyokulonda akakiiko k'ebyokulonda. Naye ekyokubiri abasinga abawaaba boogera ku vote rigging, boogera ku voter ballot stuffing n'ebirala bwe bityo. Bisobera bitya okutereezebwa? Oba oliawo kiriko connection ne amendments zoleeta oba nedda oba ze waleeta oba nedda? Well, ekikulu ekikwatagana ne Electoral Commission is human resource. So ekisookera ddala ife mu proposals zaffe tugamba nti kufuuka commission member oyitibwemu mu interview era basooke ba advertising nti waliwo ebifo bino Munnayuganda akwalifying asabe kubanga kati simanyi nti okitegeera omuntu afuuka kamisana atya mubeera ojasebe muwulira nti ono bamulonzi ono bamulonzi. Twagala public participation omukulonda ba commissioners kubanga okwemulugunya okusinga abamu bagamba nti commissioners abalonderwa balonda bakadazi ba Mr. Museveni aba NRM. So senga tubeera ne open public vetting process twandifunyemu Abannayuganda abo batalowoozebwa nti bali mu kyekubeera oba bali ku one side. Ekyokubiri proposal egamba ku disqualifying omuntu kufuuka commissioner bw'abanga abadde memba w'ekibiina oba leader mu kibiina. Nakyo kiyamba kwongera ku independence of the commission kubanga ekikwatagana ne commission basically kiri ku human resource, kiri ku integrity, kiri ku transparency, kiri ku abantu bakutunula batya nti kyokola kiri fair and transparent oba oli ku one side. All right. Honorable Mpoze Kisembayo ku bize nga birabikira mu petitions ezinjawulo kyekya state agencies okubeera nti zetaba nnyo mu kalulu oboolyawo ne zibaako oludda lwezikolera. Twogera ku police, twogera ku army n'ebirala bwe bityo. Ekyo kyo wadde kyandibanga tekiri mu biiriyo naye okyogerako ki olowooza ki ekiteekeddwa okukolebwa okulaba nti n'ekyo nakyo kirongoosebwa erudda eyo? Nkugambye omanyi constitution yesiise emateeka naye tegenda constitution tegenda mu details ekuwa overall principles. So bw'omaliriza okulongoosa mu ssemateeka ng'ekuwadde idea ekuwadde principle then w'ogendera mu mateeka amalala gali affected okugakyusa kugenda mu principles ezo. So kati n'ebyo by'oyogedde what happens on polling day, kiri ku polling station, ebyo tebiba constitutional matters, ebyo biri mu subsidiary legislation n'ebirala bibeera mu guidelines oba statutory instruments ezibishuingibwa Electoral Commission ne Minister wa Justice. So ebyo tebiri mu bill yaffe kubanga tebiri part of the overall general principles. Nandisabye nti osigaleko tulabike nga ate okomawo netusobola okuwumbawumba. Bwana Herbert Anderson, owulidde ebigambo bya Honorable Winfred Nwagaba. Ekisaawe ky'ebyobufuzi mu Uganda baze bakyogerako nti kyewunzikidde oludda. Olaba nga byayogera oboolyawo si byetaagisa okukolebwako mu kiseera kino kyennyini ate twewala embeera ey'okutuuka buli mu kalulu ate tuddemu mu kye twali mu 2011 n'olwaleero kye twogerako. Amanyi kati Apollo I agree
proposals za Honorable Niwagaba ezimu zayogerako ziyina bearing nene mu kukyusa kukola reforms mu electoral laws ne mu constitution generally. Naye tuyina ebintu bye tuyina okutunuulira. Onojjawo omuntu atayina political inclinations nti yono tayina kibiina kya byabufuzi kyagwamu. First of all, constitutionally tikisoboka buli muntu kimuwa eddembe okubelonginga to a certain political grouping. Ekirala nti n'ebifo ebirala bye tuzze tulaba ebiina similar gundi kubanga Public Service Commission I think participates in vetting judicial no public service waliwo ebifo byegera kati mukulonda mu kuselectinga amanya machazi waliwo influence but bamanya gabeera shortlisted gabeera shortlisted. I think some kyandi abamu nti kya Honorable Niwagaba kukifuula public ndowooza public bwekukiteeka ku TV vetting ebeere ku TV oba n'okulanga nti bateekewo advertisement abantu bakola application on this then the process. I think that is good, but you see akalulu Apollo bw'oba ogenza okutunula akalulu kalimu emiliyoni z'abantu ati ezisoba mu 10 for example ezisoba mu 10 ezenyigira mu kalulu miliyoni 10 z'abantu eziri mu kalulu buli omu approach ye yanjawulo. Kyendowooza nti kyetulina okutunuulira kwe kutailinga culture efavoringa buli omu. Bw'omanyi electoral laws zino bw'ozitaiteninga nze ne bwemba kaada nina kyekisobola kukyusa ewe bwekituuka nga siina kyakikolera onfuna nina kyenjagala okugirayo abantu abalonzi bandi banga bangi interest bandi banga nyingi naye kibatabaganya yeteeka kakati tukomawo ebintu bya electoral commission and judiciary. That is where my interest is. My interest, the enforcer might be sideline ayinza okubanga yekubidde somewhere enforcer, but buli bange etteeka liri streamlined nti this is how the roadmap will be, this is how people will vote. Kizibu Apollo nga bw'owulira nti kizibu public okukola decision nebiro batande by an individual. It is very hard when a public decides on something whatever the cost, it is very hard for you to overturn it. For example, kankuwe ekyokulabirako akalulu ka Kampala. When people came out and said this is who we are going to vote, what would Byabakama do? Much as you want to say Byabakama is a card, what would Byabakama do? So issue again okulaba nti yes ebyo bituyambako kuba nti you are trying to conduct a public interest campaign and the processes of which I agree nti this nazo tuzeetaaga. Naye nze interest yange yandibadde nti to taking effort mu kubuilding a public naye manyi kyekola kyekola public civic education, okutegeera kiki kye beetaaga okukola. Then bwetuba nti amateeka kati mukuwaaba amateeka tugayina bawaabya akalulu olulu bungi busaziddwamu. Advantage eri ku kalulu ka president is for you to come and prove nti mu miliyoni 3 ze bansinga bazinziba, which is very hard. Bw'ogamba nti I am disadvantaged in this way and that way, kitegeeza naawe onoonya advantage. Kati bw'oba onoonya advantage tesobola kubeera neutral. Kyotateekwa kwerabira Herbert kyekyokubeera nti byonna byonna okujja byonna byonna ebyokumaliriza nti banzibye ensibuko eveeri akalulu kategekebwa katya ani akategeka byonna gye biva ne bias yennyini eno gy'owulira abantu nga boogera nga bagamba nti akalulu no ani alonda electoral commission ani alonda electoral commission enonda electoral commission process y'okulonda aba commissioners ne chairperson ebyo byokka bias eveeyo netuukira eno nga ne bwe banga bamuwangudde oba oli awo nga bamuwangudde mu butuufu naye naasigala mulinga kati kankubuuzi nedda simatidde olw'okuba
omuntu abadde walinga abita nga iri free abaddeko buli ono lwakuba honorable tali wano naye kambuuze gwe munnamawulire off head ba commissioners b'electoral commission bonna bamanyi off head bonna bamanyi yes amanya nyinza okubanga sisobola gatula kitegeeza ki nti even if this commission is there the public who is the biggest contributor and participator in this is not interested in the commissioner. Mpulira nzija enteekateeka y'akalulu road map nze njagala kujjirayo ffe kyetutatunuulira kyetutayinaamu interest. I'm not trying to send honorable proposals za honorable Niwagaba tezirina makulu no zina building a democracy building a capacity of the nation but twina bye tutatunulira ate ebikulu ne confidence yes because by law if you have these stipulated laws that can be widely read and followed and that is good but njagala kujjirayo ekinyusi ekinyusi kiri nti commissioner gwe weesibyeko nti alondebwe gundi mukyala owa Kampala mukyala linnya linvudde mu mutwe returning officer owa Kampala bw'abanga ebyava mu Kampala yabirangiriranga bwe byali nti ababaka bonna omwenda aba Kampala si beenaalimu yabalangirira owa Kampala nti returning officer owa Wakiso nti ababaka bonna aba Wakiso nga temuli weenaalimu yabalangirira. Public did not question that. Nti ababaka abeebujjirivu nakyenjagala tekijjaawo kiri ekyokubeera nti mu bitundu ebirala ebintu biyinza okuba byagenda bubi olw'okubeera nti oba oliawo anti kaakati capacity gye tulina ozimba gye tulina okutunuliramu widely nti if this capacity in this place has been built even without the processes that you are trying to put in place it means what we need to do more is to strengthen specifically those areas. Now ekyaba commissioner kikulu ekyokugamba nti balondebwe ne public but nina kyenjagala okujjirayo neniwagaba kyalina okumanya nti ne bwe tukulonda mu public ng'oyise mu public scrutiny abalondebwe Kenya nga bayise mu that simira gundi gye tuba tutunuulira at some point they were accused of influence peddling naye Kenya bazenga bategeeza abamu even ne mu kalulu baddukamu naye Kenya sebo anti nkulaga ekyenjawulo baze batereza kati nkulaga ekyenjawulo nti wadde balondebwa at some point they have been accused of influence peddling too. Why? They are Kenyans, we are Ugandan and they are Ugandans bogenda okuyisaamu togenda kujja muntu bweru interaction yokka gye tusobola okukola is only if the only way you can deal away with these disruptions with influence peddling with what is if you minimize contact. Now minimizing contact means you are going to digitize the election, but even when you digitize twalabye akalulu ka America akali digitize badengendo kugamba nti nakonga kayina ki so kakati bwoba weetoolodde the only capacity we need to build is the capacity of citizens to make their statements. Their statements are heard and they are taken as they are. But if you are going to say that you are going to use the law, you are going to use these measures tuli bantu akono nja kujja mpite mu public scrutiny nga abantu bagakkiriza era okimanyi tusobola amateeka abantu ne batagakkiriza talimu mateeka era ebeera teriimu etteeka terisobola kufuga muntu omuntu alina okukozesa etteeka n'ali respecting omuntu bata respecting etteeka tosobola kumukkiriza kugoberera amateeka bye katufune ekigambo ekisembayo okuva eri Honorable Winfred Nwagaba gatumbaumba Honorable mu dakiika emu oba bbiri way forward tuve ku mpewo webale bambe yes argument ya munange njuli kyayogedde kikwatagana ne civic education kikulu nnyo era nga tekuli civic
education abantu bafa balonze nga tebali empowered ebisinga obungi tukola bya bwerere. Education bani abalina responsibility kujiwaayo kati senga nkankuwenga ekyokulabirako akana akalula kawedde abateeranyo okuyingira mu civic education oluva etteeka ligamba the Human Rights Commission and Judicial Service naye NGOs zeziyamba nnyo omugwanga lyaffe omukukola civic education naye omanyi electoral commission kyeyakola ng'ebulookinga ezisinga obungi n'ebirala. So buli kimu kyetaagisa electoral reforms zeetaagisa civic education eteegesa ate byonna bitambulamu naye ekulu kulaba nti Abannayuganda abalonzi n'abanyigira mu byobufuzi ffenna tulina kuba tutunulira kimu okukolerera eggwanga lyaffe okugenda mu maaso. Ekyo kye kikyatulemye abasinga obungi netutunulira selfish personal interests as the good of the country. Twanzege Honorable Winfred Nwagaba kyekyo sebo nebalemu bambi webale nnyo okuba nti ogabanye naffe endowooza yo eruddeyo katukwagaliza ebirungi byerere. Bwana Batandason sembyayo ekya interests bannayuganda nti naffe okukulembeza nnyo interests zaffe kyasembezayo nakyo Honorable. No, interest toyina bwozijja mu bantu. Abaganda balina olugero olugamba nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Bwe mbanga nina okulumirira mu gwe mba n'ekigendererwa. Naye Musajja Magufuli bweyogeddeko mu ntandikwa ya demonstrating nti national interest obaolyawo ba ensonga z'omuntu owa bulijjo ze ziba ziteekwa okukulembezebwa. Anti kaakati bwe tunadda mu topiki ya Magufuli nkubaligodde ekyokulabira tusobola obutaddamu kigaziya. Naye kye tulina okutunuulira kiri ekintu kimu. Nzikiriziganya n'ekya Honorable Nwagaba ekyokugamba nti okuzimba eggwanga lye. Bati okuzimba eggwanga si kuteeka bizimbe bino wano, si kuteeka nguudo zokka, nene capacity y'abantu to appreciate, to have the will okugamba nti they participate and understand. Buli lwozimba eggwanga, and this is a mistake NRM has done, nti Uganda nga Uganda ekulaakulanye okusinga bannayuganda. Nti ekulaakulanye to the extent that oli agamba nti ekkubo lino linnyamba ki n'alyokya, nti kamera zino zinnyamba ki n'agimenya n'agifuula scrap nga ta appreciate nze existence yakyo. It is important. So if we are building, my priority or my first goal would be, let's build the capacity for the people to appreciate, to understand, and to know the importance of what we are building. Ne bwogamba nti okola amateeka gati ag'akalulu, akalulu nga bannansi tebategedde kiki kye bakola, amateeka ago gajja kusigala mu kasiro, amateeka ago tegajja kugasa. Naye bw'onoozimba capacity, abantu ne bagamba nti nno tulonze Apollo okutukulembera nga bakitegeeza, era kyekyo kikulu kye tukola ki. N'amateeka gano g'ogamba kwe kufuba nti Apollo alondebwe awulirizibwe. So issue nze gye njagala tutunuuliremu era gye tuba tuteekako n'essira, gye tuba tulobingira n'okuzimba ey'okugamba nti nno tuzimbe capacity building y'abantu, civic education, akalulu kategeerekeke, Apollo bamulondedde ki, Apollo mugaso gwe guliwa. Abantu bakyalonda because Apollo aziika, which is a very, very bad precedence. Abantu balonda, they don't vote for socio-economic development. They vote for social issues. Tunywa na Apollo, tuziika na Apollo, tuzanya ludo na Apollo. Those are the reasons. It means the laws are not important, not until the citizens know why they are doing what they are doing. Ekigambo ekisembayo njagala okwebaza n'Abannayuganda nze tujja kubeera mu nsi eno nga tuli balamu. Tukwate obulamu bwaffe ng'ekintu ekikulu, tubutwale ng'ekikulu. Your security, your personal security, your family security, your economic security, your society security biteekwa okuba nga bigazi
wish sometime ofunayo akadde netwogera ku security in a wide spread abantu okukitegeera abamu security balowooza is free from being snatched your phone oba free from sleeping nozuukuka. It is broader and wide than that. So njagala okubeebaza olw'okutuwuliriza, okwebaza omusumba Bujingo okutuwa time eno, Apollo n'abateesiteesi ba programu eno mwebale ezimba eggwanga kulwa Katonda n'ensi yange Mukama Katonda abakuume mpaka we tunaddamu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Amina. Alaba Soul TV program omunye ku makya ekitundu kino bwe kirobe kitambudde naye ate gwo omunye ku makya gukyeyongera mu maaso. Ndowooza tutandike tulowooze ku ebyo byetuteekeddwa okukola mu kiseera ekituufu ate tuleme kubeera nga buli kaseera ebintu biringa ebitugwako obugwi. Aweetagisa okutereeza tereze. Twewala embeera y'okuba nti abantu babeera beemulugunya bavudde mu kalwata, abamu balaga biwundu, balaga nkovu n'ebirala bwe bityo kubanga ensi yaffe. Katubagaliza olunaku lungi naye tubajjukize nti obanga otegeka kuzimba oba okugula ettaka, kolagana n'abantu abatuufu. Embeera eriwo nzibu. Aba Cats and Deo Service Limited bafuuse ekyokuddibwamu gy'oli. Basinkane batunda ettaka ne plots, basobola okuyambako okupunta ettaka nti basaveya n'ekirala ate bakukolera transfer forms bw'obanga otunda oba ogenda kugula. Kakasa nti ofuna kituufu ate ng'osinkanye abantu abatuufu abeesigwa ate nga kye bakola bakimanyi. Bakosa tekinologiya ow'omulembe okulaba nti emirimu gyabwe gibeera gyo gyenyini. Basinkane ku mayiro 11 Bombo Road Ematuga. Offices zaabwe ziri opposite ekkubo eryambuka erigenda ku Matuga Health Center 2. Ne ba Cats and Deo Surveys Limited. Enamba z'essimu jazirabaawo nga tuva ku mpewo. Sigala ku Soul TV. Beera bulungi. Weraba. Ebyobukulembeze mu munnyo ku makya biwagiddwa Cats and Dale Surveys Limited. Bafuuse ekiddukiro kya buli munnayuganda ayagala okugula ettaka. Okumanya ebisingawo basange Matuga ku mayiro 11 ku Bombo Road okuliraana ekkubo eryambuka ku ddwaliro lya Matuga Health Center 2. Bafune ku WhatsApp namba yaabwe 0772 050 551 oba 0750 192 549. Cats and Dale Surveys Limited. Soul Television.